Abafumbo kule Charles Kiberu ne Susan Luyiga nga batuuze ba masajja basobaganye ne basalawo baawukane ng'entabwe evudde ku mukyala kuwamba simu ya bba n'amulemesa okukola emirimu. Ezimu yagitwala ekola business kuliko fees z'abaana kadi za banka mzironi yagitwala n'agibulokya n'agikweka. Kino kiddiridde akakiiko k'ekyalo okugenda mu maka g'abafumbo bano. Omwami Gealiano wamu agasangibwa masajja Kibira B Makindye Ssaabagabo. Omusajja alumiza mukazi we nti abadde asusse okumutulugunya awatadde n'okumukuba n'ekigendererwa eky'okumugoba waka n'abaana bye yamusanga nabo mu ddya. Maama we era yakuba bbaawe bw'atyo toyinza nti kitandisikidde wano ye agaze kalondola bw'atyo. Kyo yannyonnyodde nti alaba embeera esusse obwomulamuzi nga nabo mukazi bwe yeewasiza amufudde akagoma kwe kukwatamu abaana be n'agenda nga amaze wiiki bbiri ng'anobye. Yakauze saadi zange ziwele sisatu. Wakubanzi simu diza. We, nkukuba. Nkukuba kukukula chini. Omukazi alumiriza omusajja okusula obuvunaanyizibwa. Ekintu omusajja kyawakanyiza. Nze waffe bonna bakimanyi nti bansonera ssente z'okulya. Lwaki wabakubira wansonera wano? Bwezibwa bwagamba emmere njigule era singa nali sina obulenzi. Era osinga yagendayo dda. Naye abaana bali bulungi balya bali. Ku ttaamu eno yakwata ebitabo bibiri. Naabi olumbi ali omwana nebagenda ku ssomero. Likwaya mede singa azenzigula. Omusajja agamba nti ekiseera baawukane sika mukazi nga n'abaana ajja kusobola okubeerabirira. Namuleta nyina abaana bange benzadde ebbali yabannemesa omusawo webula nembatika mubanyazi bamumbuze n'okujja nti basobola kati nsinzirewa ne bwenyikwata bukwasi mpale yange nenjoza nenjiteka kuwaya agirekayo paka musanvu gwakyo wenjanula kati ngoleti nzirewa. Nalwala obulwadde neŋŋenda ekiruddu yajja ayina gwalese gwatwala mu ddwaliro. Nze yampitako buyisi ne bagenda ku private nze ng'asimbirayo. Omukazi akaabye ng'alumiriza omusajja ono okubasuula mu nju nga yatuuka n'okukoleza abantu engoye ku kyalo okusobola okufunira abaana ekyokulya. Mu mwezi mulamba nze njoza ngoye tumuwulire engalo be zivunze nkeera bbye n'abaana ne mbasibira mu nju oluusi oba ne mbatwala ne mbonya bupaaki ne mbasindika ku ssomero. Tewali abuuza munne tanjoleza tampa mmere ne bwe nzijja ekiro bakuyamba enyagula buguza onadduka mu kisenge. Olumu adduadduka mu kisenge neŋŋamba nakisiba n'okisiba n'ensula mu ddiiro mu neŋŋamba kale kamuviiri nziri mu kisenge ky'abaana naye n'akisiba. Omukazi akalambidde nti Kiberu ne bwakubira paapa essimu si waakuva mu nju eno okutuusa nga nfuniddewo okubeera n'abaana be. Neetaaga buyambi bw'aba awulira kubanga ennyumba eno emutta nze ebiseera ebisinga ngamba gifuluma ogende akwata ebintu byange abifulumya akutwale watwala n'abaana kuba batosiramuwa. Abakulembeze b'ekyalo nga bakuliddwamu ssentebe essomero Luwandaga bategeeza ng'obusambattuko mu maka obutuuse mu kitundu ekyo. Abaami banyigirizibwa n'abakya banyigirizibwa naye ennaku zino abakyala basusse okkuba abasajja. Kati kye tusaba kyekiruwa abafumbo bano amazima tebajja kukwatagana. Obukiiko bw'eddembe ly'omuntu biveeyo bitabaganye abantu bano babeerewo babasepereetinga oba babakola batya babeere nga babakansolinga. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV. Nze siina kyemumwagaza.